oluvannyuma lwa ttiimu ya KCFC okukuba Onduparaka goolo 3-1 mu mupiira ogwali ogw'empaka za Pirisi na Super 8 ku lwokubiri oluwedde, ttiimu eno kati yakwolekeza obwanga empaka za klabu empangu zikulukalo lwa Africa eza CAF Champions League nga yakuttunka ne African Stars eya Namibia. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa ku kisaawe ki Star Time Stadium era gugenda kubeera gwa kuddingana nga African Stars yawangula oluzannyo olwasooka olwali mu ggwanga lya Namibia goolo 3-2. Omutendesi wa KCFC Mike Mutebi agamba nti abazannyi be bali mu mbeera nnungi era abawadde obukodyo obumala okukuba African Stars. Ttiimu si nnafu n'akamu, tosobola okubeera champiyoni eri ewammwe n'obeera munafu owulidde. So naye tusuubira nti tujja kukola ekimala okulaba ntukola ki, tuwawula omupiira. Naye omupiira gujja kunyumira nnyo abalabi kubanga gujja kuba nga ttiimu zonna zigenda mu maaso. Ate ye Mohamed Gago nga ye mutendesi wa African Stars agamba nti omupiira guno tegugenda kubeerera mwangu ttiimu ye, wabula baakujjayo n'ag'omu buto okuyitawo. We are well prepared and the atmosphere here is very fine. And luckily on our side, we've come to meet a very beautiful playground. So I think to keep my words to myself, I will only say that we are very much tactically prepared to come and give KCCA a very good match. KCCAFC okuyitawo eyina okuwangula omupiira guno goolo emu ku bwereere ng'ate African Stars eyagala maliri. Beka Resabla, BBS Telefaina, agesigika.